الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطل بابلون جمك سيركانو twagala okwogera ku nsonga enkulu era nga yeeriwo ensonga y'omwezi gwa Ramadhan. Omwezi ogwo gwa Ramadhan ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala gwe yatulalikako okubeera nga tugusiiba. Buli mukkiriza yenna alina okusiiba omwezi gwa Ramadhan. Ng'olwaleero twagala kwogera ku bulungi bw'omwezi ogwo ogwa Ramadhan. Omwezi gwa Ramadhan mwezi mulungi nnyo era gulina ebirungi bingi byotekeddwa okubeera nga buli omu abitunuulira era nga abitegeera. Ekisooka njagala tutegeere nti omwezi gwa Ramadhan mulimu ku bigufuula okubeera ogw'enjawulo. Awala kwe kuba nga jaala llahu siyamahu rukuna min arkani hadha ddiini, ow'ekitiibwa Allah yafuula okusiiba omwezi gwa Ramadhan nga kyekimu ku bikola empagi z'obusiraamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bunya lislaamu ala khams, obusiraamu okubuzimba nga tonakola birala bya finishing olina okunyweza empagi ttaanu nga muzo shahadatu an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah, kukkiriza nti Allah ali omu n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti mbaka Allah yamutuma okuleeta obusiraamu. Empagi eyokubiri ikami swala, kuyimirizawo swala. Eyokusatu itai zaka, kubeera nga tutoola emaali ya zaka mu maali yaffe. Then empagi eyokuna sawmu Ramadhan, kusiba mwezi gwa Ramadhan. Empagi eyokutaanu hajjul baiti alharam, okugenda e Makka okola hijja limani sataa ilaihi sabiira, eri abo balina obusobozi obugendayo. Nekibeera nti obusiraamu bwazimbirwa ku mpagi ezo ttaanu kwe buzimbirwa. Era obusiraamu muzimbo, buli omu Allah agenda mubuuza ku ngeri gye yazimbamu obusiraamu bwe. Kati Allah agenda kukubuuza obusiraamu wabuzimba naye wanyweza emisingi gyabwo nga tonakola birala? Emirimu egiri mu ddiini ey'obusiraamu emirala mirimu gijuliriza mpagi zino. Nga wala omuntu ndi wazimba ekizimbe ingini yamugamba nti nyweza empagi eno neno neno neno, oluvannyuma oiseeko amatafaali, omusenyu, okube pulasita, osiige rangi, oseeko tairozi n'endabirwamu, ekizimbe kivweyo. Nolwekyo finishing oyo yenna gy'emirimu emirala egy'obusiraamu. Naye bw'okola finishing oyo ng'ekizimbe emisingi gyakyo oba empagi zaakyo tozisibye bulungi, engini yagenda kigaana? Kaberenga gwe maaso go n'abalabi abayitawo kirabika bulungi ekizimbe ekyo, naye engini yakigaana, ne kanso n'ekigaana ne bakimenya ku lw'okuba nga tekyayimiridde ku misingi minywevu. Abalala oluusi baba beewuunya nti ekizimbe kino ekirungi bwe kiti, ekibadde kinyiriza abamenyewo kyaki? Naye nga abakugu mu kyo bagamba nti kibadde tekyanywezebwa, tekyazimbirwa ku mpagi zaakyo gyekitegedde okubeera nga kizimbirwako. N'obusiraamu bwe butyo, abantu bagenda kwewuunya nti omusajja oyo nga yali atukolamu emirimu emirungi, omusajja yali mulungi ng'alongoosa, yali atukolera amakubo, tayita ku muntu nga tamubuuzizza, yakola emirimu ng'atwagala, akuwa ku kasente bw'okamusaba, naye byonna yabikolera ku musingi gitali minywevu. N'olw'ensonga eyo sooka onyweze emisingi gy'obusiraamu. Kati nga misingi egyo okusiiba mpagi ya busiraamu. N'olwekyo ekyo kiba kiwa obukulu bw'omwezi gwa Ramadhan nti okugusiiba mpagi ya busiraamu. Ensonga endala, omwezi gwa Ramadhan ogwo gwe tusiiba, gwe tugenda okusiiba, omwezi ogwo gwe gwakkiramu ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, Quran. Bannange ndi mulaba abaana mu masomero basomesa abaana nti constitution y'eggwanga semateeka kwe tutambulira yakolebwa, akyasembyeyo yakolebwa mu 1995. Era ekyo kibeera kyafaayo. Ngaye mulaba nti Uganda Muslim Supreme Council saaweeno yataddewo olukiiko olugenda okutambula nga abantu bagenda kola constitution. Eyo bwene eggwa bigenda kubeera mu byafaayo mu bya Uganda Muslim Supreme Council nti mu mwaka gindi yakola constitution. Naye neero ekyo tutambulira erina omwaka kwe yakolerwa. Era oli bw'aba ayogera na bano bwe baawedde okukola constitution empya balina okulifaalinga ku mwaka ogwo kuvuuka kwa byafaayo. N'olwekyo n'omwezi guno gwa Ramadhan constitution y'obusiraamu Quran mweyakkira. Allah subhanahu wataala agamba inna anzalnahu fi lailatil qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr. Quran twagissa mu lailatul qadr, mu kiro ekyamagero. Ate ekiro ekyo kiri mu mwezi gwa Ramadhan.
Nolwekyo mubirungi ebiraga omwezi gwa Ramadhan nti mukulu nnyo era nga gwa kitiibwa okwawukana ku myezi emirala kwe kubeera nga gwakirwamu ekitabo kyaffe ekitukuvu Quran. Omwezi gwa Ramadhan bwe gutuuka, ekisa kya Allah subhanahu wataala kibuutikira abakkiriza. Nobeera nga emirimu gy'okolera mu mwezi gwa Ramadhan tudhaa fihi lhasanati, empeera zetukola ez'emirimu gyetukola mu myezi emirala bwe tutuuka mu Ramadhan zeeyongerako, amagoba g'emirimu gyaffe gabeera mangi. Nga mulaba nti abasuubuzi balina emyezi nga baakutuukamu omwezi ogwo, amagoba g'emirimu gye ebyo byatunda gabeera mangi okusingako amagoba mu myezi emirala. Kati mu Ramadhan esaddaaka gy'osaddaaka, esala gy'oba osadde, okuyisa obulungi abakuzaala, okubuuza abantu, empeera z'ofuna ng'oli mu Ramadhan zibeera nnyingi okusinga ze bafunanga myezi emirala. Nolwekyo tudhaafihi lhasanat, empeera z'omuntu z'abakoze zibeera nnyingi mu mwezi gwa Ramadhan. Ensonga endala, omwezi gwa Ramadhan bwe guyingira tufutahu abwaabul janna, Allah alagira malayika ati bannange twanguyizeeko abantu okuyingira ejjana, emiryango gy'ejjana mugireke nga migule, abantu bange bakole emirimu omwezi guno okumala ennaku asatu oba abirimu omwenda ezibeera mu mwezi gwa Ramadhan, enzigi zibeera nzigule, kyategeeza nti jjana ebeera nnyangu okubeera ng'omuntu agiyingira. Buli kookoonawo kakusuula mu jjana, buli kookoonawo kakusuula mu jjana. Watughlaq abwaabun niran, Allah alagira nti emiryango gy'omuliro giggalwe. Amakulu nti abantu balebe kalubirirwa. Kivulaba nti Ramadhan mwe tugibeeramu, abantu embeera ekyuka, emirimu emibi gibeera mitono kubanga emiryango gy'omuliro giba gyaggalwa. Watusifaku shayatin, Allah alagira shaitani nezigenda zituyitayitamu. Buli woyita olaba shaitani, buli woyita olaba shaitani. Omanyi shaitani ezimu tuziraba, endala tuziraba. Tulabako shaitani linsi, shaitani ezitambulira mu bantu. Olaba omuntu nga mutuufu alina byakola naye ng'afuusa shaitani gy'oli. Naye omuntu oyo mu Ramadhan Allah alagira shaitani ezisibibwa, nolaba ng'abantu balungi, nogamba ii omuntu ono abadde ayita ng'akunamira abantu, akaseera kano ayambadde bw'ati, omusajja ono abadde ayogera agagamba gabi mu myezi emirala, mu kaseera kano yayogera ebigambo ebigasa ku lw'okubanga shaitani ziba zisibiddwa. Nolwekyo mu birungi by'omwezi gwa Ramadhan tubeera mu mbeera ya kuyingira jjana, ejjana ebeera nnyangu gye tuli, ate okuyingira omuliro kubeera kutono ku lw'okubanga Allah subhanahu wataala aba alagidde mu mbeera bw'etyo. Mu bintu ebiraga omwezi gwa Ramadhan obukulu bwagwo, kwe kubeera nga mu Ramadhan muno mulimu ekiro. Ekiro kimu bwe kiti Allah yakyogerako nti bakiyita Lailatul Qadr, ekiro ekyamagero. Ekigambo laila kitegeeza ekiro, al Qadr ekyamagero. Entegeera eri gye twalina nti Lailatul Qadr bibeera biwumbe ebiyita nga bikuba ebidebe nga byakayakana ne bitambulira waggulu, abantu babirindanga ne batunulira waggulu. Ekyo kifu. Ekigambo laila kitegeeza ekiro, al Qadr ekyamagero. Nolwekyo bubeera budde bwa kiro nga gwa magero, obudde obwo bwe bakkiramu Quran. Obudde obwo buli mwezi gwa Ramadhan mu nnaku ezisembayo ekkumi. Nonekyo ekiro ekyo ekimu Allah bwe yali akyogerako yagamba nti khairun min alfi shahr, kisinga emyezi olukumi. Emyezi olukumi giri myaka kinaana. Naye emulimu gw'oba okoze mu kiro ekyo ekimu ofuna empeera ezisinga emyaka ekinaana mu esatu n'okweyongerayo. N'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wataala atukola bulungi nti ekiro ekyo ekiteeka mu mwezi gwa Ramadhan. Kati ekyo kyokka ekiro kiwa enjawulo n'enkizo omwezi guno gwa Ramadhan okusinga emyezi emirala gyonna. Naam, ensonga eyagala eddirira esembayo nti siyamu Ramadhan mansama Ramadhan, bigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mansama Ramadhan wakama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, omuntu singa asiiba omwezi gwa Ramadhan imanan nga tagusibye lwakubanga alabye abasiiba n'agamba nti kansiibe ate bagundi yasiibye, naye asiibye imana bukkiriza bumuli mu mutima nti kino kyendiko kiragiro kya Allah subhanahu wataala, wa ihtisaban nakunoonya musimisa atuuke mukubalibwa ng'abalibwa bulungi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti omuntu oyo Allah amusonyiwa n'amusangulako
ebyonoono byonna bye yakulembeza okukola nga tannasiiba kisiibo kino ky'asiibye n'alongoosa ng'alina obukkiriza obulungi nga ate asiibye ng'amanyi nti bagenda mubala era nga Allah yamulagira okusiiba embeera waagisiibisa bw'atyo Allah subhanahu wataala amusangulako amazambi gonna ge yakulembeza. N'olwekyo kyekiwa enkizo ekyo tojja kisanga myezi mirala gyonna kiri mu mwezi gwa Ramadhan ogw'ekitiibwa. Shahrul Quran, Shahrul Karam, Shahrul Maghfira wal Itqi minan Niran. Ebirungi by'omwezi guno tuba tubinyumizaako tebiggwaayo, naye omwezi ogw'ekisa, omwezi ogw'okugaba. Bannange Allah ayina ekisa kingi, naye kimu eyongera mwezi gwa Ramadhan. N'abantu bennyini balina ekisa kingi, tekyenkana kya Allah subhanahu wataala. Balina ekisa abantu abamu tutambula nabo, naye ate mwezi gwa Ramadhan beeyongerako ekisa. Kyova olaba nti okugaba kubeerawo, okusibulula kubeerawo, abantu babeera bagumu nnyo okuliisa emmere mu myezi gino emirala. Naye bamutuuka omwezi gwa Ramadhan abeera mwangu, ne weesanga ati ne ku misigiti abantu bagenda ne bafuna ku kyeggulu, abantu ne balya futaani ne basibulukuka. Omuntu abeera mwangu nnyo wakuyambayo ekikumi oba omutwalo singa oba omusabye. N'olwekyo ku saidi y'abantu nabo babeeramu ekisa, naye ekisa kya Allah kyekisinga okubeera ekya waggulu. Allah abeera wakisa nnyo. Ate kusaidia Allah subhanahu wataala mubeeramu okusonyiwa mu mwezi gwa Ramadhan, Shahrul Maghfira. Allah asonyiwa nnyo mu mwezi ogwo. Ate wal Itqi minan Niran, abantu abaali basalibwawo nti bano bagenda kuyingira muliro bangi nnyo, Allah akyusa fayiro zaabwe n'abazza mu jjana. Bannange abatulaba, tulina bingi mu mwezi gwa Ramadhan, naye katukomeka awo olwaleero, mukitegeere nti mwezi gwa njawulo, mwezi gwetaagisa okubeera nga tufaayo nnyo buli omu okubeera ng'akola aleme kuviiramu awo mu mwezi ogwo ogwa Ramadhan. Kubanga tomanya munnange be twasiiba nabo omwaka oguwedde, olwaleero tebaliwo bafu. Allah subhanahu wataala yabagerera, naffe abakyaliwo tetumanyi Ramadhan y'omwaka ogujja oba nesanga nga tubalamu. Wenyagira akaseera kano osiibe era okole ebirungi ofune obulungi obuli mu mwezi ogwo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.